Ekiri ku social media Eddy Kenzo finally mbu yasuddewo ekyasi ngate obukala bwange obwo tekali muwadde ekizigo banaye kali kasufu owekirimi aga kasufu ke kano bagamba bakayiwako amata n'enganya ako ke baali bayimba katabu nnyo kubwana ng'obwo okulaba nti kali muwadde ekizigo kala kyekyo ne tukyakanonyezaako tukizuwa mu kaali kakaliyo kikajja laba era njagala okwebaza muganda wange Musuuza nti webale kufuna kantu kiriya kubanga akaana kali olaba blood akaana kaine ngejeka figure kyekyo kanyumira obugoye uva ku mukazi anyumira gomesi nibwa mambaze kanzu abajja nyuma kitegeera kaina karate muli wadde ekizigo wenna nebo tunula butuzi mbuno omanyize omukazi omulabira wano ku nkokola kati ali katoka li myaka 2 nga mu 3 enkokola zino oziraba ozosoza ola zino enkokola osoza ola kuza abakazi abakulukulu nga Queen Florence bakitegedde enkokola nkaka so okutula olukokola lwa kusaasira manti mukulu niyo kana akalabo obukokola bona kyekyo obugere bwebo obugere ekigere kina curve bagita curve ekigere zaba nti Kenzo agenda ayogede kisima ku kisima omukazi ayimirira wano wasala wakanya wano mu kigere oyaba tabbu bakitegeera niyo omukazi kasite ekigere kitulobwe pa osula na erere nkera bakwata kafyu ne bakukuba bakuvuga nkera banzo okuvuna muzo okubba ekibanda ky'amanda ninga mutufu wasuze waka webasi so katekana akakazi kayina obugere bweta kununa bununyi era Kenzo fubanye kulanga okanuna obugere obwo kitegeera kanyuma obwo kayina otumwa eyo gye bayita kissable lips kayina okulaba nti tulinga chips zo ku KFC ngambe kalinga enkoko ensiike omanye enkoko ya ngundi McDonald's eyo kalinga enkoko eyo kali mu kiri kali mu kiri kali mu otunyu twonna bannaye kali akaana nze ndababula bifaananyi era nze nakamaladda nakamaladda nze buli wenkalabu nti ngafuna sabuni wange ngabe nakanye eminungi nakafuna mingi nze buli nakati kensulako era ebirundi mingi era badaka kanguya nakagano okuddamu okupostinga ebifaananyi wabuleke ku ekifaananyi nze ngakakwasaganya ku kisabuni nze ngakameketa nze birundi mingi nakamunoto kamalemu kale no je ngambye kyenkakola kati bano bona mbadde lusero mbadde nkwasaganya Jasmine ne kati namukoye kati ndi kana akapya banange era Kenzo gwe Musuuza kana akaana kafunira olutimba otambule nako ku mugongo bakateke mu baga baye kabaddengayo ngabaye tebakatekako nnyo nate kati kokalabisiza jukira baserebu kati Kenzo baba n'omukazi jukira aliko kamera nyingi baba n'omukazi abaye babuli omwe abaga yalese kali wa bali bati kati empologo maziza zikaswami batansokala kati akapromote nze abaye bagenda okukwasaganya buli ayina mu kusenda ayagala tisa akawe $1 mutwala akakwasaganya wadde dimpo zikali wano mugongo nagambi wano waliwo dimpo wano mugongo wano wansi gomanyi obunya bwawo bwatabu naawe niyo omukazi ng'omugongo mukalu gukulukuta gulinga olugogo ne kati kayinawo obunya wano kati bakaba kutamibwe kati olabira dda nti osobola okulya ku mbuzi ensiike ng'ewooma nga kuliko nekkiri kana kalungi nnyo ovaako omukazi nga talina wadde akanya ku kabina kuba abakazi abasinga balina ebinnya bino ng'ebyawininwaje obimanyi ebyo ebinnya webiti omupompogoma ne kati tekalina wadde ekinnya okitegeera oba kakozesa kizigo kibane mbwa gwe Kenzo Musuuza ne nkubuulira amazima olina kumala kaleeta nkakebere ne mu kisenge ndawo bakasobola okwala obuliri ekyange kumala wiiki just nkamukeberere just nkikola nyera kakwata process by process kubanze nkalaye kakyali naive kati tiimu Rema fe tusigala tuyimiridde tiimu Rema mwe mwakaddiwa mwafuuka bikadde olimba olumanyi wakufuuka bikadde Rema kati bweba bwekiba kisolo ki kale Rema mugende muliye okuva muliye munene kuvu muliye ne kutakali ekiswa tiimu Rema muli bafonyola kati can you compare naawe kati gwe laba amatoke gano sogalira wiiki ndo banga tugakoowa naye akawunga tosobola kukalya wiiki naye kala ya Rema eri nakyo kati kano kali nakyololo kuba tekayitawo nnyo okitegeera nebekati bwekizeze nebekati kakoze makeup okalaba nze bifaananyi byako byenda ati kuli makeup ne Rema amala kwesigana takako amatawa nayo nazwe ebinya kati ate takyana pimples ayina dimples tukugamba ati byafuse binya binyi Rema simu bubi olikyali wange ninawo okiraba eno bweba motoka bakuleetedde muzigo 2021 2022 eno muggo gwa gaali kati bwaba Rema bweba motoka
Datsun zisasoka ono waba motoka yechi eno wa motoka Omugole eno bwe ba motoka naawe njigereze motoka Mercedes Benz ero eno yagwa ku nozano ogimanyi katate yonkadde eno mpya nawe tena na kujana ingini muzigo shirika nawe gomva ku motoka atefuwa ne baba Rema baba motoka efuwa karangi zona zayi kana timu Rema munune ko yo ane motoka amwe nkadde nawe mutulekemu muleke tunyumirwa obulamu tuli mu stress za struggle ya lockdown atenga mutulete amajani kubuji ate mutuleke munamwe okay mpozi jibe emirundi emekanga mutandika akuba kadigono mu pya sebo chova nene bweti body katobo inakuba munondi gumu baba bino emwakuba ngo mukaga sima emirundi yanasima ebyo bya mukyalo se atobo nya chance ya mukaga guliwa baba leta gweno Captain Music powered by Kasamitala Cargo and Logistic Company abo kyebategera kwe kubira nga basabaza ebintu byokubijje China okubireeta mu Uganda oba okubijja mu Uganda bitwale China munaku 3-5 zokazoka so bano sokuba ngo banoonyako mu downtown that is Total shopping center eriranye Jesco Beauty Plaza oba ne namba z'essimu nabo sitiyo sokuba ngo zifuna wansi mpolampola ate obulamu ne biranga butambula mu mbeera y'okuba nga otambula n'abantu abasobola okuba nga tebakuwa ekyo ekisinga okuba nga kya muwendo ne ssente zo zoba otadde abaziwa Sons bo ba suppliers b'ebikozesebwa mu kisenge okuli bed cover duvet masuuka kalonda yenna asobola okuba nga afuula ekisenge kye ekyenjawulo asobola okuba nga nabo banoonya ku Mukwana Arcade ne namba z'essimu sitiyo weziri awo mpolampola Kato Acra Construction abo bannakinku mu kuzimba ennyumba eya plan ye y'ekirooto kyo ku ssente ntono nnyo awamu ne biodigester oba septic tank ez'omulembe guno ezitawunya ezitwala ssente ntono nnyo bano basangibwa na Lukolongo era sitiyo nabo enamba z'essimu osobola okuba nga bafunako awo mpolampola ayina babeera nga bakwasa bulungi ensonga zo Mariam Massa mukyala muyimi mukyala muzadde ensonga z'abaana azitegeera nnyo ku YouTube Mariam for Children Facebook Mariam Music dozo ogulabe we batu bagukuba omukisango ina bwama simu kisa just experience ate tukyalina ebyokukola kati kumpi moya kamulamba n'ekitundu fere tukola tubeera kuzanya nsulako nsula eno board obanga okubi omukaga n'enkuba 5 nga wenkoze awo gobo kivambu vinze mbasigala ku board kati walinze mba natambudde eddandozo ogulengedde ne 5 akati bano ozanya ka sente ozanya kaji kati bate ka sente gwenzanya naye tayinaamu wekaboyera awo tayinaamu ate kati neze tuzanya zenyina yo tewali era naye kati twayiga okubala mukaga gugo ngukubye n'ennya zange n'enzikuba tambula wali eri naye twandibadde tuzanya ebintu ebikalu yamu esaati njijjamu buli ddi kati buli wenkuba nenkumalamu ng'oweyambula kati ze buli wenkuba omukanya okusimuka okubanika kakazi kagenda keyambula bw'oba wakazanyako tulina olukiiko ku mmanda olw'abantu abakulu oba wadda ewo kaddiye naye si biseera byange ebyo owayi nze wenkuba omukaga nga naawe weeyambula ate kakati nze kisinziira sayizi kati fe abanene tetweyambula oba ompangolo kati ku mutono olabeko ki bwe yeeyambula era oba olaba amagumba nomanya nti abaali yagadde nnyo olaba omunene tekijja kukola tokijubisa nnyo tokisussa ndowooza ogulabye ogwo bayita omukaaga n'essatu singa naye wasabye singa kati nina kyenkolawo balenewe ekkene lyange ekkene litegeeza oba tojja kuwasa oba ojja kufira mbuulu ojja kubeera nga Peter Sematimba process by process ate engeri gy'oli naive awo mbeera nja kuvuga ekintu naye bannaye Peter Sematimba yakyekola ogulabye ogwo nze ndi wa mukaaga naye akantu kano olina engeri gy'okasulika oba akakebe kwe wamanyiira akakebe ke namanyiira just experience mwaka gumu n'ekitundu sikola ndi ku ludo oba osobola okunzanyisa naye onadda ku stage ng'okyabijjukira ate ku stage nze sirina plan yakuddako era banagenda okuddamu okugula nga nzina bivaamu dda nga ntandise kusuubula ndi mu business oba kali gye batumalamu amayi we are not in essential somewhere work siddamu kukola mulimu nga teguliko akagambo ako walibadde nga nawe oli ku season 1 kati nandibadde ku season ng'oli mu kitambuza naye kati ebyamawulire nabyo mbirimu naye ate tasikola kisaako oba tandika okuyimba nga ate n'abayimbi bali mu bizibu ogwo mukaaga ogulayo ndowooza n'essatu naye kano akakebe kano keeka keetaaga okyusibwa kano ndaba ate okiyitiriza nnyo ate nkisusiza ojja kukiraba oli wakukitegeera leero ebyo kkene owaayi abayimbi batandise oyingira comedy
ate gogamba nti simanyanga omulimu nabo baddukayo budduse ekintu kiganyeemu omulaba bambi musajja wange Kabako naye omulaba ate Kabako ye comedy amusobola amagulu ga comedy nnyo ga comedy ate omukyala abeerawo ku kiddo bukaaga ogulabye kati gundi Kabako ne mukazi we bafaanana figa oba beeyambula baba batya omukazi yennyini alinga kitooke n'omusajja yennyini yalinga kitooke omukazi talina kabina n'omusajja kati baani abigula ewaka ate aligwe weetaaga kyo bigula bo beetegeera omukazi nga talina kabina wadda bakisussa nnyo balimba kati Kabako yandibadde afuna ekikazi nga kimuli nantume n'afaafagana n'ekintu ng'ekyo oba kikusaasira naye kati najjazunga n'amagumba ku magumba kati babeera mu nnyumba nga batambula amagumba geewagala kakakakakakakaka owaayi mboozi ya luddo gye tuliko mpolampola njagala tugende nga tunyumyamu ekibozi kyaffe atulaba eyo mpolampola obeere nga ate okifuna tuli ku mboozi ya luddo nga tuli ne Mc Kapale atusinzidde mu bitundu by'e Katooke mukimanyi nti omuggalo gugenda mu maaso weevu yakubiri asooka tuffe mu luddo wano tugenda okuba nga tunyumyako ebyo bitambula mu kibuga Kampala social media ekutta akati tugenda kuba nga tunogolayo ensonga zimu bbiri Kapale abeere nga atatubuulira engeri gy'abiraba gye bukeeredde ennaku eziyise wonna ekiri ku social media Eddy Kenzo finally mbu yasuddewo ekyasi kiri kyasi manda gookya banaye akawala kanyirira ngate obukala bwange obwo tekalimu wadde ekizigo banaye kali kasuffu ow'ekirimi aga kasuffu kano bagamba bakayiwako amata n'enganyo ako ke baali bayimba katabbu nnyo kubwana ng'obwo okulaba nti kalimu wadde ekizigo kala kyekyo naye tukyakanoonyezaako tukizuza mu kaali kakaliyo kekajja laba just kaliko mu video bangambye nakayi ka video mix bayita vixers vixen kaliko sima mu video ya Big Tree kitegeeza Kenzo yali akakwasaganya dda kubanga iyo video bagikola ddala Rema akyaliwo kitegeeza yali yakafunanga akayiyo kitegeera side this yali akatwala gundi process by process process etuse wano mu naive kali naive kati negwe akatanga Rema yali aloza mbu yaenda kusebunya yeka kume ne Kenzo ngana kwa naye kati eddooza abaana n'addamu emabega bakayita batangozesa emabega n'abikula ebitabo byonagana ne kano kajja kukola kaali kakola kwe kazzabuza naye nga si kapya ndi kapya yaka yali akakwasaganya dda yali akakalakata dda abaana akakyala kano balina engeri gye bakawanyemu ne bayitiriza gwe kana akakyala oyinza kukawana akana kasufu waliwo nalaye nga kambadde kundisho olubuto lwe lunyirira tekazaalangako tekanadde mugaba ono ate waliwo abagambye ku lubuto ne bagamba ayalidde nnyo kabuto keeko sayizi yeeyo abantu abasinga bagala kabeere n'amagumba balimba no kalina obaako ne ku lususu okalaba olususu ekyakabuto keeko pimpo bazita pimpo dimples fe batiimu Rema we twayingiriremu tugamba ffe ate eri side dimpo eno teziri akana kana dimpo zaako zikali wano mabega wano mugongo waziraba nakalabye nkabadde kundisho mugongo bugongo bakagundi tune nolaba dimpo z'omusajja nazirabye za mukazi ate ziza Kenzo alina ezize kati yazinako ziri mbigere ezize ziri mbigere naye gwe ng'otunula abantu ffe gye tutalaba nedda takalinako obuvunaanyizibwa ne Kenzo kwata nakanjula baye bayinza okukabuusa awo yinza okusaba abaana be South Africa abakalabye eddo mayi bwe baswama bate gwolabye gwe batwala naye Kenzo yakikubye yayambusiza level ya waggulu akanjulirewo nga bukyali tumanye nti asajja kudde Kenzo simanyi ebyokwanjula bino nga bye byatuleetera obuzibu oba kuba nayinza obateekamu kakodyo ng'ayagala just kuwamba social media nga vako nyimba abadde azimbe nga zonna zitambula era situlu ayinza okuba nga apika okubayita okupika nze ajja mmala kanjula nkakase naye ng'akola Rema naye yatidde ebyenda bimutokota kati gyali Rema ki ekimutiisa awo yanava wasebunyadde wagundi wakaseekende naye nze ndabanga Rema wano akyakikubye wano gwe figa yakano akano ogimanyi gwe Rema ali omulabeko mubugoyo bwe buti nga bwe kabadde kambadde akagwe ka guliini goloza yasinga obusiraamu figa jasi etali mu bulungi teri kiriya nnyo Rema n'amala teekako obugoyo obutini ayinza olaba embonaabona okubonaabona kwenyingi abakazi bagezi olaba omukazi nga tayambala open shoes omanya enjala temuli mbigere okitegedde kandi omukazi aba tayambala open shoes omanya temuli njala mbigere watayambala buno bubakasho bubakasho omanya figa nfu abantu naawe kati olaba naawe Rema wayambala nnyo ebiwanvuwanvu ebyo aba abuzaabuza bagambe bajja tibambi kumbe alina byakweka naye kakanako baabi
just yenizo kakasa pozi kati awo chenizo kakasa nga Kenzo okakasa tikana kasinga Rema aina kamala kampamwe waka nembera nako wiki ngolo chichi ja kukebera kulaba omanyi obulungi bw'omukazi tebuli kungulu obulungi buli mu kisenge eyo kati bana badda bawana obulungi bo bakebereddewo obulungi andi kati abo baana bato tebamanyi obulungi bw'omukazi tebuli mu ddiiro bwa mu kisenge era kyova abaana bawala basenga babagamba nga mugende otuukewo omusajja alabirira ekisenge yonje ekisenge nadda mu kuba nabbubi kumbe sibe bamugamba bamugatereza nsonga ndala nnyo kati kanakano obwala obulungi obukyembanyiko nti olusi bubatera nnyo kugenda wasenga wannabikande kukyalira nabikande kati Rema ayinza oba akasinga ebintu bibiri kukyala wannabikande Rema yakeera ensiko oyo omwana yali mu nsi abasinga obulungi ayinza oba akasinga kwetisetinga mu kisenge naye nga okulipresentinga ekintu wano show kiriyanga kanoko kaba kakigadde kakala keeko Rema kati Rema ya kala ya Rema si yakinzaali bate ekinzaali aliawo chocolate ate chocolate zanta masali ya chocolate yejina ne sukali era kana siru kaba katsakola kaba kacyasinga kakyalebya ekituufu ekyo naye kati tugendere nnyo ku mwana owaffe wano kubanga omulaba ekintu kye bayita wano omwana owaffe wano ng'akikubye nga Rema olwannyo mu ndeku yakunziba Rema naye n'okuyimba nabye kayimba kayina eddoboozi wali wuliddeko kayina akayimba kakubyeyo akapera nakatuwayo aka video katono kajja byonna kabisobola just ensiko yokka eno gyeseekakasa kayinza oba tekalwana mu magye ga Museveni tekaaliyo mu nsiko nekitekyanga kano akakyala ko tomanyi byafaayo byako Kapale obutera obumanya ebyafaayo byaba kamanyiko nti kaali kasire queen kabaddemu mu ndongo omwo kabeera mu zigavana omwo lapaloni kaalingamu nnyo olwo nekyali wange yakakwanako naye basimanyi oba yakakwasaganya bate yakakwasaganya simanyi nenga waliwo yakyalo yange yakakwana kakula paloni yali agezaako mukwana aleka yafunamu manyizo oba yalya ndaba kwa Kenzo saa mmalamu manyi bambi kubanga emmotoka tuzigula ali nakawa mbondi nenga ne Japan baba azivuga mu kitegeeze emmotoka eba yavugirwamu ate abakazi ffene in fact abakazi ntaana tesimu omu ate waba ffene abawa ku kkubo akubako n'agenda so kati abalina okuguma ne bw'anaawulira biki ate balina omwogerera abaye bangi kuba tekasobola kubanga kakabaye Katonga yasoose okukalaba abaye ate obwana obukazi obweru tebufugika gwebuza bebe kkulu ngaabonaabona ne Zuwena abaye bakalakata Zuwena okutuka osota olinga oteerwa bebe maama nnyabo woza ye kyaviirako leediyo okufa bikolimo ba bebe kkulu yamukolimira naye Kapale olina bwino eno byenjogera nno ntamidde n'otutamiira negyendi simanyi tuluddayo wa tuli eno katooke ssebe eno gy'owangaalira obalagiridde neera gandaalo lyalo otambuza ate mpiki yange nja kukuba muyayo naye zange nga zalemedde ku nju anti simanyi lwaki anti nakusibiddeyo ekyo bayita okusiba akalippo mu mbeera y'emu njagala nga tumaliriza ebyakakyala kano beauty yaako gye bakawaanyi obulungi bwe kaliko ng'ate nze nkyali kinewunyisa keeru naye ate kaganda abantu balowooza kakyotala mu kazungu ntegeddeko ntato bamusitizira nti wakaganda kasoga bakazaala jjinja kasoga naawe tekanayigagateza abasoga be basinga bakazi abayindi bagenda nnyo ebiseera by'abayindi ezo kampani zaba ejjinja baalinga bayindi bapakisitaani bakikati bwe batu bazaalanga nnyo mu basoga kyova bezo omusayi gwa Zuwena gwego bwe bityo kati kasoga kasoga naye Zahara Toto naye musoga Zahara Toto si musoga mukonjo wene gundi eno wansi bakonjo bano bamukonjo naye musoga ndabye afaanyi nnyo baZuwena ne Zahara Toto alimu ekizigo naawe iyo yokuutira ddala wano jjojjuzi webuza bad black yamuguza n'ebizigo yamulunga ne Grenade nno munne yamaze n'aleeta ekyasa era nakyo kiringa ng'ekya Kenzo oyo Grenade nawe atulekemu nko tusooke tumalirize ensonga z'amakulu oyo Grenade asawa wasa naawe akwasaganye ka Jasmine ke bafaafagana ogulabye endowooza wagimanyiira olina engeri gye wagirukaaluka endeku okwasagye emyaka tegiwaza Grenade akyali mwana muto nnyo era singa waliwo omusango gw'abasajja ng'obadde okirimaati binzi bakiyita bata okwagala omwana agataneetu na environment kati Grenade buli musajja abakazi bwe base naye bandibadde basibwa naye abakazi babadde mujja mugaba bakulu nnyo kati yafunye omuto ani gwe yafunye omuto
kana akakyala kenalabya akeeru nako ako nawe sikakazi ke ako just bali mu video ebyaggwa n'agenda n'akakwasaganya mama ya kiyaye bikyali bya kiyaye naawe guneta sawa wase mutabani wange mmanyi bulungi akyanyumirwa nnyo akadirisa ali mu agulira omwo kata byokuwasa ate bobeera serebu tokkizibwa na WhatsApp era Kenzo abantu bamwagala nnyo nga muwulu kana akabeerawo nga katuke kakompola semyekozo ne bwana akera n'awassa n'akanjula abantu bafaani be bagenda mukyawa gwe tonyimanyi nti bwobeera mukazi ng'oli muyimbi tolina fumbirwa wena kubeera na boyfriend just okitegeera naye bino gwofumbirwa bafaani bo bonna abakazi banyiiga abalaki awasiza banyiiga simanyi lwaki kana obeera musajja n'owasa baba bakubamu essuubi bakwabulirawo mpola ate ennaku zino munaye bakazi bakambwe asobola okugwakawo olowooza aki bad black tafumbirwa oyo omusajja abantu bayite banjula baŋŋambye emikolo giri mu nteekateeka alimba oyo omwana gigenda kuba nga bad black tasobola kwanjula alimba bwana bayanjudde ayaka ayagala kulya ssente alinga kabakko kusonda ssente kuzikola dduuka nakwongera mu kampani ya bizigo kabakko omukolo yagukola naye bamusondera ssente obukadde 10 oba mu mmeka yakoyako omukolo gwa miliyoni 15 sajja n'abeerera ku poloti ye ne baagala ogimotoka n'agulayo ne poloti baagala ogibba naye ne baagala ne poloti naye nga nti neringa ettama teri poloti ntono kati nina 2 kuketa mu kiyumba kya mbizi nesebera kali mbagagga busaabale bagagga byebiki naawe nzange wewamala nebaka ate kati eri kerere nnyingi eyo bayite nze newunya ababeereyo simanyi busaba kerere eri eyo oba wakebaka akatemese bikubyenje kali lumonde ensenene ne kali waffe wamala wabiwuliddeko ensenene wulira akasirikiriro tulina ne hoteri ino namba Forest Garden wano buli kimu ekiri kugamba oli atakafo kali quiet nga bokalaba kanyanya ne kati ogenda eri kerere eringa kerere oba wakebaka kale obuleega leke view sebo leke view gasia kerere eri eyo ate awo poloti weyo weri wayitawo nnyo abatembe era tajja kuzitazimba we mwegayiridde abantu beyunene walani walungi bave mu kibuga kerere nnyingi